Emisolo gino bwe giba gigerekwa, egisasulwa gyo gigerekwa gitya? Ziba sente mmeka? Ekifaananyi ekyo. Ng'oggyeeko okugoba ebbaluwa z'obusika, naye bw'omala okuzifuna, etteeka lyatunulira n'ekisa eri abo abafunye ebbaluwa nga baagala bawandiise amannya gaabwe mu kyapa, kubanga babeera tebatuukiriza buguzi, babeera batuukiriza buvunaanyizibwa, kubanga nannyini kintu kyaba yafa. N'olwekyo etteeka teribateekako musolo. Singa oba ojja mu mufu nga ebbaluwa ezo ozirina, nga gwe yeewandiisaako, gwe administrator oba nga gwe beneficiary, awo omusolo tewaba. Tewali musolo. Kubanga si kyakyeyagalire, obeera toguze. Etteeka ly'omusolo litambulira ku abo ababa baguze Kw'abo ababa. n'okuwaanyisa nga baagadde, naye wano obuvunaanyizibwa bukuteebwako kubanga oli yafa. Tetukitwala nga bwannannyini bukyuse kiri awo, kubanga omufu takyaliwo, ate ettaka lirina okugenda mu maaso nga likozesebwa. So tosaanye kweraliikirira nsimbi za kukyusa mu mannya go nti tojja zisobola. Ezo nyangu nnyo, era bw'onoomala okukikola, ez'okukyusa oteeka mu mannya g'oli eyagula, ezo gwe omusaala bajja gwetikka. Gwetikka. Kubanga bujja kuba buvunaanyizibwawo. Kale ndowooza owulidde, erina olukyamuzi.